Tuli ku lifestyle muli mutya mwena abatugoberera mwe bali kuwaya kadene mutwagala ne mutsupporting amukola kya maji tubagala nnyo tubagalira ddala mbatumiddeko buli omuwoli mbatumidde nnyo era mbagala nnyo buli muntu nekyokwasaganya Christopher ne Roman Christopher oli Canada Roman oli Amsterdam mwe bali nnyo akadeke muwayo ampozi njaku uza ni Uncle Zefa guli wano Kampala Zefa moto zoli otya tata we bali kugula nokutunda ogula nga bwotunda okola kyamanyi ngambi motoka kakati katugende ku nsonga za Kenzo Steel Kenzo avudde onayogera ku nsonga zembeera eziri wakati iwe nero emanda makula muka audio kenafunye Kenzo nga nyonyola era nga ali mu mbeera yakwegayirira Kenzo yatugambye amaze ebbanga talaba ku mwana yeebuuza kiki ekyanyiza Rema kiki ekyajjako Rema kiki ekyatabula Rema agamba nti okuba Rema lyafe wo tebanyumyako mboozi yonna ekyo kimu ekyokubiri talabanga ku mwana ekyo yandigwime n'akiwa obudde abadde ng'alowooza nti oba bakyali mu hanemunu naye hanemunu egende eggwako oba yaggwa nakutta hanemunu bagikolera emyezi emeka mwe muludde mbufumbo mwebange okukwanjirwa kwali kwa November December n'ayitako January uno baddeko hanemunu ebewedde omuntu agaane mu konsati owa kyali mu hanemunu obugole bwaggwawo kitegeeza kati ensonga endala kitegeeza munyivu n'agamba nti teboogeraganya kila bikarema munyivu nnyo yamunyigira era bwe kiba kisoboka amusonyiwe n'agamba neyakyakiwaddemu obudde alabe kiddako mu mbeera eno lwaki Kenzo yandibadde yeegayirira Kenzo embeera sinungi alabika Kenzo akyaganya okuguma okuva omukyalo yamusuulawo kimbi biri akyogerako olaba nga tali stable tali steady yadde n'akatono kale ekyomukyala okubanga yagenda yandi kigumidde naye ekyokubanga talaba ku mwana ate ekyo kimuyisa bubi nnyo lulimu abulaba nga alajana wano nga wishingira omwana we ka happy birthday ake emyaka etaano naye ng'olaba akaya mwana sikyamulaba bikibiki nange nasigala kulaba mbifaanani era avuddeyo n'adda mu mboozi zezimu n'atukakasanga ebintu ebitagenda bulungi omukwano bwe yeewuunya lwaki mama w'abaana bamunyigira okutuuka ku ekyo agamba nti kale singa waakira amukkiriza najja n'ayimbako ne kushoyi okitegeera era mu mboozi eyo yasabiddemu Rema amukkirize waakiri agende ayimbe ku show nga 14 ku Afrikana osange oyo yanafuna omukisa n'alaba ku mwana we kajajja kadofe Kenzo yembeera abantu kati mwe bali eyo sinario etutuuse okitegeera nti tuli mu mbeera yeeyo yakaba maziga na kutema nduru Kenzo ziga lyalina mukyala munyivu mukyala tamuwa mukisa ku mitinga mwana teboogeraganya ekyo kimulumanya ate n'okusinga ekirala kati asaba waakiri ke Rema amukkiriza agenda ayimbeko ku show ku Valentine's Day ng'ennaku z'omwezi 14 alabe nti wabawo ekitambula awe tutuuse kati ye mukulu Kenzo ali mukulajana ennaku ezo yakubyeka post kemotoka ne yamuyiira nti ali mu competing a Dr. Hamza Ssebunya n'akayana n'agamba no si bwe kiri si kituufu sinza baagaliza kibi oyo ye Kenzo awaali n'olwekyo sinario zino katulabe oba banaamukkiriza okujja kuba kati Uncle Sandy yakola ku kya Uncle Sandy ono waddembe yali ku kya konsati ya Rema Uncle Sandy Kenzo asaba ayimbe ku kya Rema waakiri afuna omukisogola ku baana be ku mwana we owosanga n'akuba ne ku Rema akama ku stage biringa ebyokuseka naye si byakuseka this is very serious okitegeera omusajja alaajanye n'agamba mu butuufu nali mmanyi bali mu hanemunu nange nembuuza nti hanemunu ene etaggwa jo kikyo ndi kale naye simu takwata simu zavaako no connection busungu bwali nnya kiki kale mumpa omwana mulabeko nti tojja mulaba nti kale mba simulabyeko munyambe buyambe mpitireko ku kyo wakinaamuwubirawo kajjambo awo Kenzo watuuse
Zonga zo kulabo mwana zimufuki denzi ba yagala kula mwana we atuse no kusaba option wachi liba mukirize asobolo kubanga ayimba ku show ya Rema Namakula afuna omukisa ogulaba ku mwana we bwati Rema Kenzo embera mwali katukusabire mukulu mumera muli nga wegayirira okubanga bakuyamba ebetagisa ate wabiwe ekitambula byonna bikutuukeko obulamu bubere nga listed nze waso Emmanuel mwebale nnyo okubanga mutugoberera ffe tubeera ku Uganda Lifestyle kwe tusinziira ate ntuwuliziganya nammwe.